Abaleteddwa mu kkooti ya Buganda Road kuliko Masereka Jowade, Nyakato Janet, Mohindo Anet ne Joy. Nga bano bonna batuuze b'e Kasese ku njego yeegoza eddundiro ly'ebisolo erya Queen Elizabeth National Park. Nga bano basembeddwa mu kkooti ya Buganda Road mu kibuga Kampala. Mu maaso g'omulamuzi Gladys Kamasanyu olw'emisango gye bazza bwe basangibwa n'amasanga g'enjovu ku wooteri ya Zebra e Kasese. Ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'11 omwaka guno nga banoonya babawaamu ensimbi mu masanga gano abiri agaweza kilo 3. Bano baasooka kwegaana omusango guno era ne basindikibwa mu kkomera ng'olwaliro lwe bakomezeddwawo okusaba akakalu ka kkooti ne bategeeza omulamuzi nga Joy ne Nyakato Janet bwe baaleka ababbebi abato nga kati tebamanyi bye bafaako. I and the rest have gone to chase animals that destroy our crops. Wild animals. Wild animals. In the process, when we discovered, we came to know there was ivory. And someone who gave us a telephone contact promised to get for us a buyer. And when they contacted that person, someone came in a vehicle with the buyer and took us to a hotel where we were going to be paid from. Kigambibwa nti Joy ono omwana gwe yaleka aweza kati emyezi 9. Wabula nti bwe yategeeza poliisi ku nsonga eno baasalawo okumukuba empiso n'okumuwa eddagala okukaza amabeere ekijja omulamuzi mu mbeera. Bano babadde bakyasaba kkooti eno okubawa akakalu ka kkooti ng'era n'abooluganda lwabwe babadde baatuuse dda mu kkooti ne bategeeza omulamuzi nti omusango guno baaguzza ogw'okusangibwa n'amasanga. Possessing elephant ivory. Yeah. So that one is provided for in the Uganda Wildlife Act of 2019, the law that protects wild animals. So that on 27th of November this year, at Zebra Hotel in Kasese Municipality, bino byonna obwedda babyogera nga bwe bakulukusa amaziga n'okusaba Katonda abayise mu mbeera eno ng'omulamuzi Gladys Kamasanyu talonzalonzezza n'abasomera omusango guno buto. Bano bakkiriza omusango guno wabula ne bategeeza nti amasanga gano bagasanga mu nnimiro zaabwe eziri ku ttaka ly'omugagga gwe batayogera mannya nga bagamba nti bwe baali baakagazuula we baafunira omusajja n'abategeeza nti asobola okubafunira abawaamu ensimbi. Omusajja ono yabategeeza nti bagenda ku wooteri ya Zebra Kasese basobole okufuna ensimbi zaabwe wabula olwatuukayo ate baakwatibwa. What are you going to do with it? What do you buy for the sandwich? The man came saying he's going to buy it. Decided to shift it where from where it was hidden by the one who had sold it and put it somewhere. Then the person who advised to them that they can get money out of it gave them the contact that he shall find someone to buy from them. That very person again sent someone who came as a buyer. In the process is when they were arrested. Oludda lwa gavumenti mu musango guno olutegeezezza nti bano basaana ekibonerezo eky'amaanyi kubanga abantu basusse okuyiga ebisolo by'omu nsiko okwagala okufunamu ensimbi wabula munnamateeka wa bano agamba nti bano baagenda kukikolwa nga tebamanyi. Just praying for a fight out of the 200 meters, we're praying for 1 million. A person? Yes, sir. That will send a message outside there that surely was a. As court retreats, made a sentence, it was in consideration. The circumstances in which that this person came into contact with a say protected species.
omulamuzi Gladys Kabasanyo bw'abadde awuliriza enjuyi zombi mu musango guno n'asalawo nti abaana bano bayingizibwa mu kikolwa kino nga tebamanyi era n'agamba nti abakola omulimu gw'okulondoola abayiga ebisolo basusse okukozesa obukodyo bwe buti okwagala okufuna obuganzi. It's a shame and community expects better from all of us. Our poor people should not be lured to commit offenses so enforcement officers benefit from their suffering. Why? This is bad because it doesn't just hurt people, but they lead to killings of animals, the wildlife. You promise someone who knows where to find an elephant that you, when you give me tusks of elephant, I'll give you money. They'll kill the elephant. Ono avumiridde ekikolwa eky'okukuba omukyalo no Joy empisa okusobola okukaza amabeere wamu n'okulumya abaana abato. Joy Mbambu was a breastfeeding mother as well and forced to take drugs to stop breast milk from coming. So you get to ask yourself, which human being does that? Acts make our people hate the justice system, the criminal justice system. Make the criminal justice system unpopular. People don't trust it. And yet those are the people that we all are called to serve. And each class and the officer the fourth convict is also mother of children of tender age. So this court is unable to only concentrate on the illegal possession of 3 kilograms of elephant ivory and ignore the so many lives that are at stake today by having the 4 people incarcerated. It is unable to only concentrate on the illegal possession of 3 kilograms of elephant ivory and ignore the so many lives that are at stake today by having the 4 people incarcerated. And therefore, with those reasons, I am compelled to treat the 4 with a lot of leniency. Ono abawadde ekibonerezo kyakubalabula ekisanyudde nnyo ab'enganda zaabwe n'emikwano era n'abasibe ne beebaza omulamuzi. Not engage in this act again. Do not be enticed by anybody or anything to want to earn from wildlife. It's dangerous. Yeah, the offense attracts a punishment of up life imprisonment. You can just stay behind the bars for life because of having Do not be enticed by anybody or anything to want to earn from wildlife. It's dangerous. I have stopped in court, but I have in its photos and anyway feeling hands of the war. We cover it and take it.